Amachia marungi nga kwagaliza mukwano gwange ga lunaku lwa juma mwezi gwa munana njagala nkujjukize nti gwayingidde wadda era gwo wennakiriza n'osalawo kubanga bw'otyo otambula naffe nkutendereza olw'okubeera omuzira kubanga abantu abawaayo obudde bwabwe ne bafumintiriza ku ebyo ebitali byangu byakutegeera nnyo mu mbeera bazira n'olwekyo mikwano mwebale nnyo mwebalire ddala kakati ebyo nanga tumaze okubanga tubitegedde leka tumale ate okutambula ku bigere ku ddakiika eno tugendeko munda mu ggwanga erya Iran anti twagala okubanga tutunuulira abasajja bakulu munda mu ggwanga lya America neetaaga okute geza nti tebatudde ebyabaddewo byabaddewo naye weetaaga okukimanya nti tebatudde bano bakozesa ebitongole byabwe ebyenjawulo bino bikesi bino byabambega kati waliwo abuuza nti ate baawukanira wa ekitongole ekyabakesi n'ekyabambega byawukanira wa abuuza nannyini waakusasula fiiza alyoka abikutaggululire naye mu byonna ndeetaaga okukubuulira nti abasajja mu ggwanga lya America bawaddeyo obudde ne batuuka okubanga beeyambisa nate ebitongole byabwe okubanga bikuba batochi bikola assessment oluvannyuma bitubuulire binnyonnyole mulabawo possibility y'eggwanga erya Iran okubanga erumba eggwanga erya Israel njagala nkutegeeze nti okusitira ku anse mazo okubanga ewereddwa ekikonyeemu nekakasa Iran will strike Israel tewali kubuusabuusa obulumbaganyi mu bulinde Iran egenda kubanga ekubba omuntu omusajja atuuse okubanga abuuza banne kyemugamba obubonero bwolekanga Iran emaliridde egenda kubaako kyeyinza okubanga etuusa ku basajja ab'eggwanga erya Israel munnanga abasajja ne batuuka okubanga bakittaanya ne bagamba ekituufu nga byaddala nga si kukangakanga naye okusinziira ku intelligence kyetulaga Iran will strike Israel bagenda kulumba abasajja bagenda kubaako kye bakola ekyo temubaamu na kubuusabuusa kwonna okusinziira ku alipota tulina wano okusinziira ku intelligence yaffe emaze okubanga ekonfamize muvu weri abasajja bagenda kulumba ate nalo kati nno bwe tulaba mukwano gwange ebigambo ebimu ku ebyo ebyavudde eri musajja mukulu supreme leader w'eggwanga lya Iran bamuyita Ayatollah Sayyid Ali Khamenei ono yatuuse okubanga bw'ati aodalinga a direct strike on Israel in retaliation for the killing of Hamas political chief Ismail Haniya oyo bw'amala okubanga akonyeemu ekigambo teba kidda mabega njagala nkiddemu kasita owulira nti Ayatollah Sayyid Ali Khamenei ng'okimanyidde ddala nti ye supreme leader bw'owulira ng'atuuse okubanga akikonyeemu naawe ebiragiro kiba kiteekeddwa okuteekebwa mu nkola kati yamaze dda okuwa oda ku direct strike on Israel nti njagala mbakkube bagenda kukuba kakati okusira ku mawulire ge tufunako obufunye mukwano gwange olunaku olwaleero ndaba wano ne bannaffe ba New York Times bamaze okubanga bagafulumizza ne bagamba nti ekyamazima tewakyali kubuusabuusa enteekateeka ziwedde Khamenei ngeri gy'amaze okubanga bw'ati awadde ebiragiro bye abasajja bagenda kuteeka buteesi mu nkola ono batugamba wadde instruction oluvannyuma olw'okubanga yatuuzizza Supreme National Security Council for an emergency meeting yatudde sebo meeting eyo amawanga gonna gaba ne National Security Council ne Uganda erina eyaayo era bwabaawo ensonga yonna mwami Museveni ng'abayita mujje tutule tulabe implication ya kino eneebeera kitumalako oba nedda kasita batuuka okubanga bakikuba mu ttooki ne balaba nga bamalako bulungi omuganga agagamba kibeerenga we tusiimye kakati ne Supreme National Security Council ey'eggwanga lya Iran yatudde for an emergency meeting nga bagamba tuyina okugezaako okubanga tukuba ttooki tulabe ki kye tuzzaako buno obulumbaganyi obutali bwa bulijjo obukoleddwa ku ggwanga lyaffe erimanyiddwa nga erya Iran n'olwekyo wateekeddwa okubaawo ekikolebwa mulabe ekikolebwa tukikoze tutya kati abasajja ne batandika okugenda maaso n'okubanga bakuba ttooki mu nteekateeka namutayiika nga bw'erina okubanga bw'etyo mukwano gwange etambula ebimu ku ebyo ebivudde mu kusalibwawo kwe kuba nti balina okulumba eggwanga erimanyiddwa nga erya Israel oba batya oba batya kati ekyettabba okusira ku ggwanga erimanyiddwa nga erya America bagamba nti this time okusinziira ku nteekateeka nga bwe zifaanana Iran eyagala kulumba n'amaanyi agayinza okuba nga si ga bulijjo balabise okwagala okulumba n'amaanyi agasinga ku gali ge walabako ku mulundi guli wano kansooke nkutegeeze nti bamulasa habo center bamalirivu nnyo era bakulindiridde okubanga bakujjanjaba endwadde zikabejja
ejezi kuboyanyiza okumala ebbanga alusa twakugamba nebo kibanga ofuluma musayi ekyokufuluma musayi bakimala omulunaku olusookera ddala ng'otandise dozi yaabwe then kati bino ebisigadde simanya kikeeto olubuto okufuna bogumu olubuto lwepika ebinene bitandika okuvaawo mpola mpola wiiki egenda okuggwako ajjajjajjajjajja nga gw'otandise okubuukira waggulu ng'ejjanze mikwano gyaffe abadde bakaba ekizibu ky'omugejjo bano balina eddagala erya habu lya butonde erigenda okuba nga liza ku sayizi naawe okuba omulogo abalina obulwadde bwa haniya mugende mujjanjabwe yadde baakulongoosaako bagenda kuba nga bakutereeza obulamu kati ne nkutegeeza mukwano gwange gwe omukyala alemereddwa ofuna olubuto olemereddwa okuzaala ebizimbo olina bingi obundula kale nno genda abasajja wano balina infekil yeddoozi bagenda okusimba mu kusooka then bakusimba essanyu lya nnabaana ojja kuzaala insha allah abasajja bafukafuka mugende mufune prostalife namwe babunzibiridde ng'ekisenge si kirungi wakuusa masturbation okumala ebbanga kati omutima gwagala okulumba naye ate mutakaaganyi bano balina ddagala kimanye munnange ebyamulasa ng'omaze obitegera ne delivery ng'ebagenda mu maaso n'okugikola njagala nkuzeeyo tumale okubanga tulaba abasajja bakulu eggwanga erimanyiddwa ng'eri ya amerika njagala nkutegeeze abasajja okusira ku Ayatollah yagambye we consider it our duty to take vengeance ekyo tukitwala nga buvunaanyizibwa bwaffe okusasuza omuntu yenna abatukozeeko ezzambi ekyo tukitwala nga buvunaanyizibwa bwaffe Khamenei yavumiridde nnyo omu Israeli for attacking while he was a dear guest in our house abadde mugenyi waffe wano n'otuuka okujja okutta omugenyi maka gaffe kati ogenda kiwulira kale atoba mugenda kubanga mukiwulira naye neetaaga okubanga nkutegeeza mu bino byonna Isirayiri tennaba kubanga ekkiriza nti yase haniya aye tennaba kubanga bweti ekyegaana eyo nkola ya muyudaaya akola ekikulubiro mukwano gwange n'atakkiriza nti yakikoze ate n'atagaana nti yakikoze kati gw'oteekeddwa okubanga bw'oti ovaayo neweekolera conclusion gw'obyogera gw'obyekolerako assessment obyekizamini nga n'obikolako conclusion n'ogamba kituufu yannumbye kati abasajja bagambye nti kyetulabako obulabye enteekateeka zikolebwa amerika wakati mu kweteekerateekera embeera eno egamba nti twetaaga okugezaako okubanga tukuba tooki tulabe obulumbaganyi bunaaba butya isirayiri eyinza okwetaaga obuyambi bwaffe oba nedda tujja kulaba mu maaso kawe ki kye bateekateeka kati okusira ku mawulire njala nkutegeeze mukwano gwange newankubadde nga mu ggwanga lya amerika batugambye nti iran erabika egenda kulumba n'amaanyi waliwo agabadde gafuluma nga galaga it is still unclear how forcefully iran respond tekinnaba kumanyika bagenda kukozesa amaanyi genkana ki iranian military commanders considering another combination attack of drones and missiles military targets in the vicinity of tel aviv and haifa this time batunulidde ekibuga tel aviv ne kibayita haifa naye nga bagamba nti as usual bandirwana nnyo akwegamba to avoid strikes on civilian targets baagala kubanga bakoseza ddala kibayita ebyokwerinda ebyeggwanga lya isirayiri ne bwe ba missile ne bwe ba drone kuba kyebayita military target nga tebatwaliddemu by'abantu ba bulijjo oye mu amerika bwatyo bwatubuulidde